bakivaako ne bambuuza kino ekisajja okirabe eky'oku ttivi nze ku ttivi eki ne bambuuza kemiko ali kozi oyo mugezi nnyo twamutikira kati embuli takyali ticha wabula lekichara nagamba ojja tubuulira byonna bye twagala ne bambuuza ku mutabani wa Bobi Wine ne byasimaaka omwana oyo ddala tanywa njaga kunza nze atagimutabulirangako ntegerera wambu naginywa soogerangako naye simanyi nabibakwatako neberera eno wange ebigaali akampeini ebirala tewabiri nkwatako nayingira ku bizinesi nebantwala tetwatambula kinene nnyo era nga kituuse banzijjamu banteekako empingo tetutuina wetwatuuka ne bagulawo obuggi ngaowulira nga bunene sawundinga nnyo nebankasukayo nekakala 10 minutes ngakomaawo banzijja naye nga bantaddemu mulimu abantu abalala yangamba nawe bakuleese ninagamba nze nazewa nerebbanga kisimayi nafumanya bbanga lyenazewa neyanzijjamu nebatuuka okunzijja naaga kati ogenda kumere nze nembuuza mmere yakulya ne bantwala kumere yakiba okumulira bankuba nabo balina gye banjiira bankuba omuwala yankuba omugere kumatu era okusuka nfuna damage naamenya nawaali era ebyumba yafuna damage bengemena nebakola byebakola empisa zaabo zinaembi era ne bankuba ne